Wano ono bamuyita Zara Tutu Linyankole. It's fully loaded. Oyo gola bajjude buli wamu. Horsepower. Aidinga manyi ga nfalasi. You see here is real. Nga chemulaba bano kyaddala. Full packages. Ono full package talina kibulamu. And take away and Zara feed me only. Kati alina package bbiri. Waliwo Zara feed me and take away oba feed me package. It's gamba 100,000 naira. Feed me and take away. You see, yeyokubeera nga agenda kuliisa muna agenda kusavisingira ewuwo naye feed me yokka kitegeeza kusavisingira awo kati oba oyagala okugenda akutwala ewuwo gaba 5 okusigala ano gaba 4 oyo golaba Munyankole okonako obukoine ga pa munansonyiwa ku lulimi gwe tokiwulidde bwagambye pa nekyo Bunyankole kibadde munoonya origino. Not factory fitted. You see her ass. The ass is like kati nga ayanjula omulala. Okay. Ono ye ku kyebbinu You understand? Ebitabye byakula lawundi kwegamba byansi yonna global enyashi. Alright, kati kitandikire watali kumala budde oli wamu nange VJ JoshK. Twolekedde mugo gwa cinema. Kati ladies and gentlemen, MALAAYA ngali mu love kiba kitya ye movie gye twolekedde. Nenga njaga okutegeeza bestie wange naddala obolaba ku screen yowe ba bestie banga abakisussa kwegamba bakifa bakula wali wonna okulikinga ogwo muze gwabwe era ekintu kye batasobola kwerabira galinga kubabuuza mannya gaabwe. Kati munnange naawe kola ekintu kyekimu ekigala ekyo ekitunudde waggulu ebintu bino tobiteeka mu politics kitegeeza like gwe kyoba oti kikolere nze togeza n'osonga ku kigala ekisonze wansi obanga agamba Josh byokola temuli ddayo mu kyalo nenga nyigaka like ekintu kigwe nenga mu WhatsApp group sizaffe nkujjukira oba nkujjukiza nti munnange wetanire oba ogire ofune families twakuriyetinzeyo groups endala tuziyita families ofunayo abantu utuna group gyenkuwa nobeera mu group eyo ng'abantu abo bagenda kubanga bakika gyoli bajja kumanya obuvo n'obuddo kwegamba ne woba ofunye ekizibu be bajja okusookerwako okukuyamba bwetutyo tukifasaganya VJ JoshK. Kati gye tutandikidde evamba nafa Balarigi Films Limited awo be bakama bange so nga tebakutuusaako omugo gwa sinema Nigeria super bonga bo bagiise Ugoma special kati ate bya VJ JoshK bikyukamu nze njiyitiddewo MALAAYA mulavu. Kati tutandise ne mwana muwala. You understand what I'm talking about? Ali ku TikTok kwegamba ali ku live. So we can do business. Abantu bamulana naye. Ugoma special is a place you would definitely love to be. Nabagamba nange Ugoma special kyekifo ekituufu mwenye najje muyina okubeera. Comments and kati nno bannaye abamikwano pressing mbasaba mulabike nga mutsekawo comments zammwe. We mutsawo comments zammwe ate ngenda kubeera nga nziyisaamu ku mannyo wamu n'amaaso nga kwotadde nzibasomere munanga ate alina ekibuuzo buuza. Mwana muwala ali ku live. Comments comment. Nendowooza olaba ebikolwa bikulaga live kika kijaliko ono tayogerera firimu singa ali mu kugema kuuma bwadde eno. Go to their homes and kati nno live ye ajagalako bakyalo okusinga munne w'abasajja bayagala kati abakazi mbu bagende bafumbire babba baabwe. yes. Live kyegoba abakazi egenda mu maaso. N'abalagako ndowooza mukiraba n'asembeza gundi Ugoma special. Ndowooza oba oyingira n'obwatse omanyirawo nti oli mu special. There is a special inside with the Ugoma special. There is a special inside. We sweet. Money killer. Kati munnange mbw'ogoma ono munnange kyakulazeeko kasita oba ne ssente gwe nga kikukka buvo. Ugoma special inside special. Bas mwogoma ye nga yali special kati munda muye mulimu this is strictly for men. Bas Women should go to the abakazi bonna abagoba ku live ye ayagala abasajja bokka n'abalagako. Kati mwana muwala mu bufunze MALAAYA
naye bano abalimuko bukiraasi basimangibwa 15,000 simangibwa 2 nedda mangibwa minisita ajje kasooti awo asuule wali ekyataano waba ayagala ng'asuulawo akakadde munasajjiwa ebigambo biyinza otsobamuko ne munaye abamalaaya katugende n'ekiriwo. It's me boy VJ JoshK. Kati mwana mwala nga ali ku live era nga wokimanyi yagobye abakazi kati abasajja be balaba. Waliwo omusajja mukulu ono tumujjukira mu firimu yaffe eri amagoba g'obwenzi si ye kiri wansi w'ekkundi ono kikuddi waakuli abalaba amagoba g'obwenzi mumbuulire ye kikudi oba si ye kiri wansi w'ekkundi. Kati kikudi ye kamuyite kikudi tugende mu maaso. Kati kikudi ka live kaliko nnyo era ogoma special obudde bwe nga nange wembeera ku live za Morris Tsapp kwegamba n'aba Nigeria ba Sonia baani ye kikudi live za ugoma special inside special tazijjaako maaso era yateekako bu notification nga bwolaba ba besti ba VJ JoshK abo sebo bwolaba bassaako dda notification obanga obadde tonnaba sooka onyige mu kafaananyi ka channel. Kati onyiga mu kafaananyi ka channel buterevu ogenda kuba ng'olaba ekigambo ekiri subscribe okinyigemu subscribed oba akimala nga kiri subscribe oli ku kituufu ekiba subscribed oli ku kituufu then kati onyiga akadde ofuna notifications. It's just 30 minutes. Kati kuluna omukazi watu yeewunya agamba banange mu dakiika 30 tulina request views ziraba likes we ziri 1,000 oba lunaku olulikyaddi nange nfune ku request ya views. Kati munnange kino kye kiyumba ky'abamalaaya oba bakitunzi be Central Africa. Negwe kyoba omanya ono yawaana mukama bwe nti nezo views ziva ku kubeera nga munnange yakikuba n'omala otawaana mukama wo oba oli awa. If you see fufu, you go fit quarrel with fufu. Be the main question. Egenda maaso. Chopsticks wrap of fufu by nganyonyola engeri muwala ono gyakikolamu wali eri ku live. Bonna abasajja nga balina kushemerera ekituuka ku bibuuzo talinga bano abasiru alina gwavuma anyiiga naye nga mukozi we ye manager ne wavuma olina kuseka. Ne gwe obadde ki gwe bagambye nsitudde busituzi mmere bwe kijjudde mmere tekirina waaka. Thank you girls for the compliments. I truly appreciate it. Kati munaye ng'asiima ugoma special ng'asiima mubale abawala kyonna kye mu compliment ze nsiimye comments zammwe. Before we know it, here will be flooded with customers. Kati munnange okusinziira ku views afunye ku live eri basuubira bakasitoma bangi. I'm ready, madam. Nze ndi ready. Ma. I'm always ready. Wamanze bulijjo ndi ready. Nze asinga okuba ready. Bonna bali ready nno bali ready ekifuna bakasitoma. Bakasitoma abakola ki? problem. Naye ndowooza kanyambuke waggulu. Manager. Remember the guy that won the free giveaway? Yes. Kati munnange I'll be in my room. All right. Kati waliwo client gwasuubira okujja. Kati mateeka ino basaamulizaamuko. Okalabye akantu ako. No, manager alina ekintu kye alina kyayagala ku naddibanga ono. Naddibanga amusojja buli ddakiika. N'obeerako nga manager wo akabi natukalaba naye kati gwe wabaaki aga ngundi nvaako naye gwe olina buzibu ki wamma kati ebyo no tubireke katuze ku bizinensi together. Carry yourself, come off my front door. Let it concern you. No, carry your own state. Tebikwata ku nze n'ensonyiwa. Call you. Naddibanga ekikula kye mujjuvu yagaana okwawula obulungi kyokka ate ali ku mulimu gw'abaawule. Ate muteekedde esekereko nyange nankerekejje. Egenda maaso ashale no firimu yaffe ejjudde ebyokuyiga nze nkubuulira. Ugoma special. Kati munanga bafuna ba client. Satisfaction in and out. Balina n'engombo ugoma special fe abasinga okukkusa munda ne waggulu ne wabweru. Without wasting so much time. Kati munanga sina maabudde bungi. Introduction. Kansobole okubanjulira. Here
we have Zara. Wano ono bamuyita Zara Tutu Linyankole. Fully loaded. Oyo gwolaba ajjudde buli wamu. Horsepower. Ayiringa maanyi ga nfalaasi. You see here is real. Nga kyemulaba ano kya ddala. Full packages. Ono full package talina kibulamu. And take away and Zara feed me only. Kati alina package bbiri. Waliwo Zara feed me and take away oba feed me package. Gamba. 100,000 naira. Feed me and take away. You see. Yeyokubeera nga agenda kuliisa muna agenda kusavisingira ewuwo. Naye feed me yokka kitegeeza kusavisingira awo kati oba oyagala okugenda akutwala ewuwo gaba 5 okusigala ano gaba 4. Oyo golaba munyankole okonako obukoyi ne ga pa munansonyiwa ku lulimi gwe tokiwulidde bwagambye pa nekyobunyankole kibadde munoonya origino. Not factory fitted. You see her ass. The ass is like kati ng'ayanjula omulala. Ono ye ku kyebbinu ebita bye byakula lawundi kwegamba byansi yonna global enyashi. Then for feed only, that will go for 300,000. Baso naali kwana n'asatu. Almost on the same grade, but no the different in the taste. Kati wasigaddeyo omunaddibanga. I mean, balina okwanjula wulira wano. Yeah, extreme end is asembayo. Wait, you don't need to turn. Gundi tewe tokyuka. Ajja kwonoona bakasitoma. You go free to air. Oyo ali ku free to air promo. Wogula ano omulungi tukongerezzaako awo. Oba okyalinamu ku mbavu ng'akaddeko kaweddeyo. Ne manager alina kyayagaze. Kikozi kyojjula naye ng'ate manager alina okunnyonnyola. Gwe nja kufuna. We like to shave, so you know, it's like that. So that is for that. Bas. Left for you to make your choice. Kati banange mbalese mwe mukole choice yammwe. Asa munyonyose. Alabati azate kwembadde njagala nga taliiwo. Kale kamugambe. Manager nyawo sebo. Actually came here for Ogoma special. Nze kulaba Ogoma special. Oli yabadde ku live. With mukama wange. Gasikuyisiza mu maaso. I don't know if you can afford it. Sisuubira nti osobola ekiki. Gwe gwali mu nsawo yange. Nedda sekyo mukama wange naye. Those people by their look. I'm just saying because Ogoma special is not on the range of the. Ekyo obuzibu Ogoma special tali ku range y'abano. Mbadde mbanyonyola nga ndaba musikamu face. Kati Ogoma oyinza obutamusobola. Gundi niwe ziba miri kunyoni nya njagala Ogoma special. Kati olina alondo ono Zahara tututulubetu. Kati tututulubetu bamulonze. Ne oli omukulu ayagala Ogoma special bibamu okuwandiika kitabo. Kati kyeneebuuza mu bitabo byeyo bawandiika mannya gammwe. You can press. Olaba otuuka ku kitabo oba kale ne kibula oba n'okigwako n'ogenda ku kifo ekimu nga erinnya lya bbaawo yakyasinza okuwagira wali. Because I told you she's ngamba nga buli nnaku akiika. Okanya kulaba omusajja nga tanfaako omusajja nga kumbe. Kati omukulu ayagala Ogoma special abadde ku live ng'agenda bamuwa Ogoma special. Kati nze bagira bansaafiisa gundi lindako tonnasasula. Nga wookira munnange tututulubetu kiro omutwalo. Kyuka munda bebe kyuka jiji malaya balina okubagulizaako oba gye bayita sampolo. Era ono wootuuka kati kino kye kibafuula mbu ab'enjawulo otuuka ano wabaawo kaddulinki. Mukulu ne bamusaafisawo kaddulinki n'asooka anywamuko n'alabanga mwana muwala akimalanga bannange gwaliko gwe nno waalabye nze nno sinnaba kutandika. Kati waliwo nsobola okubikula tututulubetu kati olaba kati wembanza gwe tolaba amafiga mada ate kati wano nyashi kaliboddo kati watya nentuuza esepiki yange ku sigiriyo kiba kitya zifitinga sepiki sinene ku sigiri kyekyo naye bannange okumanya nga muto w'omusajja aba muzibu awo olaba afwa era wosanga bano dakika emu kitundu asobola n'okukiviiramu awo n'agamba waaye enzongange guwedde sente. Kati okudde ne Ogoma special room ya njawulo
bulozi bubeerawo ono yogoma kennyini olina okutwala obudde bwe ayesooka ajja akole ki akusaafiise. Come on, cutie. Kati munnange sooka oyimuka omulungi. Round my world. Ate njagala kulambuza nsi yange. Nabagambye ebigambo bikambwemu kati abaana. Temubalaga simu TV mucoke mubagobe yadde era si binene nnyo. Naye ng'ejjudde ekyokuyiga ensonga lwaki ate nagituddemu. Ejjudde ebyokuyiga kati omukulu nga bamusuula ali ku buliri. Tulaba malaaya mulaavu. Naye nga malaaya ali abaddeko ddi mulaavu. Kati bw'aba mulaavu kiba kitya? Simanyi naye abuba katubirabe. Omukulu nga batandika omuweeweeta amalevu gano. Oba nze atannafuna birevu essaawa zino nze atamanyi birungi biri omukulu amutwala mu balevu wano n'alaba ng'ali mu nsi endala ate n'amugamba sinaba munnange oba nsooke ntuuze siyaani ku sigiriyo. Maama onzita mukazi gwe maama onzita mpulira nfa nsanuka laba entunula. Ne bannange ugoma teyagoma ugoma special inside special. Okikyogenza amangu aho linda mu sekendi. Eri modinale baba bakutabulira jole jazz ewogoma special funa amata nga makwafu nnyo. Ugoma n'abatya kubanga oba osasudde esente nnyingi. Ugoma tabanga asooka kukulungira kali kattabu katugende. Come back here and sit down. Ayinza okutabulira n'akuwa amata kumbe gali mu supageti kamaanya. Eddagala lya Kojja Bashiri. Kojja Bashiri oyo mwami erisanko oli mukola ddagala eryo azimba wuzigani wuzo neziba ngazi gwe bino mbusimanyi dakika emu kitundu. Kojja Bashiri oba eddagala lino alinogawa oyo omusajja oyinza ogamba oba balina enkolagana ne kabitonda ebintu ebyo. Kojja Bashiri munoonyeeko supageti kamaanya kyemanyi mumanyi ku TikTok gyali musajja mulalamu. Mukulu bamugamba gana mata genkuwadde ate gakira bwe gati kalina engeri gye gatuuka ne geetoolola eno mu bidde. In the barrels, after the barrels awo omukulu ne bamuweeweeta. Sikuwadde butwa munnange njagala tutabuke babiri tabuka kutabukire. Kwegamba mwana muwala ayina engeri gyakukwatamu. Kati njagala abakyala tukoppe. Lwaki nkugamba okukoppa ku firimu eno? Actually ensonga ezimukulu ze naleese firimu eno ziri nti malaaya mulaavu eno tegenda kubeera nga terina kyetuyigiriza. Ebiseera ebisinga abasajja babeera nnyo mu bifo ng'ebyo. Obeera n'omusajja ewaka naye nga ye yeegoota bamalaaya. Okitegedde? Kati gwe weebuuze ogwe ng'oli waka oli wa bwereere, kale tugambe oli wa bwereere, lwaki ayonoona ssente ze eri malaaya? Kati laba bamalaaya kye bakola babba bammwe otandika okikola ewaka omugeme ovaawo ogambe sikuwadde eddagala. Your friend is pretty occupied. He's enjoying the VIP treatment from my mother. Kati munnange ono bajja kumubikira nti munnange mukwano gwo yo akyanyumirwa VIP akono kawaddeko kabadde ka ordinary kati VIP baba kyegoota okumala akabanga kati omukulu ndowooza ke kadde atemadde ewaka. Okay, I'll deliver your message. All right, sir. Where's Zara? Kati n'abuuza gwabadde naye aliwa. N'asalako. Ready to go. Ali mwetefutefu tugende. Yaguze Zahara eat and take away. Feed me and take away. Kati alina okutwala Zahara. She's my baby. Naye kati ono baby wange ekiro kya leero. Let me go to her. Kamala okugenda okulabika ng'ebinyeebwa bino embisekula kubanga ekinyeebwa nofuna omusekuzo n'ekinu. Kati ugoma special kasi tosasula VIP ye bino byakola
ne bannange teebereza ng'oli mukyala wa waka baawo kale ono oil abadde tamugulangako era takirowoozanga nako naye gwe n'ogenda n'omufuna ono oil akomawo ewaka n'omugamba bebi leero si yakutabukira mu bunnambiro kansooke nkusiige ku kabutto kati engeri gye baamukwata mu musajja mwattu yawuliranga ate bannanga ogoma special still kino kiri special nga inside there is something special. You're an angel. Teyamuyita byonna ne bannange mukama n'amala akomawo ng'abasajja bali mu bikolwa temugenda genda mu ggulu nze nkubuulira gwe tomuwulidde ogoma oli malayika omuyita byonna okitegedde mu nsonga eyo era Yesu n'amala dda bw'ati bubu ng'obadde oli mugi boy ebigambo by'oba osembyeyo okwogera mu ddakiika entono awo bisobola obutakutwaza mu ggulu bebi oli malayika ekituufu simanyi oba lwaki Katonda ono teyasooka kundaga sebo n'abasajja bayiriitira omusajja omutuufu actually ebintu by'omu kisenge bino binyuma nnyo okubeera nga ofuula munno gw'oli naye nti yasinga okitegedde kitegeeza muwaani gwe kanyamuwaana gwasinga abalala simanyi kye baaliko okitegedde nawe omugamba bebi ekituufu kiri nti wannimba nti oliwe kubayita ababiri nonnimba nti oliwe Masaka bebi nkizudde oliwe Mpooma okategedde yes kati tuba tuli wano ne wabaawo agikonkona kati ennyumba eno w'osanga ogoma special okategedde era nga we nagambye ogoma si wa bibiri kati laba abajja oba ono kifuweewa amukulu olagawa A very funny woman being. naye mutuufu weewuunyisa So that one day, I'm back. I was supposed. anti munnange nga w'okimanyi Jessica nina okumanya olagawa I think I know what it. naye ndowooza mmanyi ky'oyagala kubanga engeri gy'ombuuza ebibuuzo ebyo totandike kumbuuzisa oba nina appointment ewoogoma bakyalayo na appointment omukulu we yakola ku kyenguzi balina kumulaga mukulu eno atikaali abadde amuganye ng'agoberedde protocol kubanga olina sooka funa appointment okuva ewoogoma oba toli ku lisiti tojja omukulu yajja buzzi kategedde byabano byakola booking oyinza okujjira mu nnaku olukyamu kumba omudinka yasooseeyo omala essaawa nga 6 omuyaya akyali bize malaaya mulavu gye tulaba okusingira ddala nina byenjagala tuyigemu ebyenjawulo kati munnange omukulu akyali ku VIP service kati ogoma ayagala okumuliisa naye ngolooza ebyokulya bino bya direct kokonyo si byakuleeta maddu bannange tulabe nga bwe tuyiga babesties ba mikwano tulabe nga bwe tuyiga ntumira ku baana abali ebweru muli mu kiyumba naye ekituufu kiri nti kale bino birabe kati obiyige mu mwaka eguggwayo contract yo ng'ekomyewo ewaka eno ojja obigezeseeko things work out for real. What is life without some pleasure? Kati Without Ogoma special. omutuya yeebuuza n'agamba ne kati obulamu bufaanana butya obutaliimu kintu kyanjawulo obulamu bufaanana butya obutaliimu ogoma special You want to come? I can't stop. kati omukulu awulira nga tasobola kulekera awo So inside the special. kuba ensonga zino ez'okubeera ng'ogoma ye nga ye ali special ate inside ogoma there is something special noono oba yazze kuwoomereza ekituufu awoomeddwa nnyo ebitagambika era agamba nti nno taba kuteekako blanketi nnyingi awo laba omwana waleeta obuzibu bannange nze mbabuulira bakazi bannange nakino kankibabbireko nazze kusomesa owulidde ekyo mwana muwala oyo kyakoze tolaba nti ebiseera ebisinga abakyala abasinga feelings zaffe ziri awo mu kifuba fe abakyala munnange n'abasajja we batyo feeling we ziri awo mu kifuba era n'omala oyisaako oluganokwebwezezeze atandikirawo akayimba feeling ziri waggulu ziri waggule era kyova olaba omukulu olumuyisizaawo ka watermeloni awulira nga tewakyali budde bwakulya okuggyako okumanga ate ogoma yategeera bintu bino mirikwesizo 2
eyo service yonna ng'ozifuna naye bannange nedda wallahi ne we nzifuna nga zenkana ki Katonda nsaasira waakiri nziwereremu omwana w'omuntu mirikwesi 2 nsimoggola biki ebyo bisimoggole byamu nga naawe okimanyi bisimoggole. Let me go for Ogoma special. Kati ne chifu achimye Ogoma special. Sorry chief. Nasonyiwa chifu. It's fully booked. Munanga oli ali fully booked. Bambukinze kyokka ate tewakoze order. Unavailable. Era kati munanga tali available essaawa zino ali eri bali mumugota. Ali mukola client. Sorry. Chifu naawulira ennaku butasangawo Ogoma oba ali muki? Let me manage Zara. Kati kyembadde nsaba bagira bampa Zara waliwo naye tebamulabawo. Right. Zara. Chifu Zara. Pick me now. Now ironda nzi Zara ali eri bali mmwego tanze wendi wano sinafuna naye baba. But chief. Chief is actually on promo. Ono yali ku promo. Discount on anybody that will. Kati chobo omanyi ono ye twamusazeeko ebitundu bingi nnyo 8 ku 10 ali ku promotion. That wait for Zara. Kaninde Zara. Oba oliko ki naye? What I said, sir. Kimbadde ngamba mukama wange. Increase the discount. We can give you for 20%. Kati tujja kuwa tusasule 50%. Gondi ne weba 150%. Ninda Zara. Ekidomola tokimpa. Bannange akyewunya mu Luganda. Wait for. Don't be with this one. Chief, Sarah will be with you in 2 hours, sir. Kati munnange Zara ajja kujja mu ssaawa 2. Ssaawa 2. Kale ono kagira mbeerako Zara ajja kujja ng'ennyongereza. Ono yayiiga. Yazze ku kimu Ogoma special ne oda y'Ogoma special teyabadde nayo. Nze nkubuulira abaana ba maama. Bino ebintu oyinza okwebuuza Josh eno firimu waleese yaaki. Erimu ebyokuyiga kimwe. Kyokubiri, bino bye bintu ebibeera mu bantu b'otasuubira. Olaba abanene abo mu government story twali tugenda abanene abalina ssente. Bino ebintu babikola. Naye balina gye balaga. Kati ffe katugirabe tubeeko ne kye tuyigamu. Okategedde? It's me your boy VJ JoshK. Kati ono yajjula. Well done. Wae manager yatwogeramu oli otya? Kale ndi bulungi kiki? Manager, I don't tire. Ne manager bino mbikoyi. I don't tire now. Butufu mbikoye. I'll not be starting now. Ne butufu kitu kino kiyadde kinagwa. To thank your God, man, I never sack you. Gwe no wandibadde wegendeeza webaza Katonda kubanga tofuna bakugota. You have to work on yourself. Wabula ekituufu kiri nti I tell you. ku mulimu gw'oliko baba tebakugose. Omanyi oliko ekikyamu kati olina okwetereeza weetambulireko nze nkubuulidde. Tambulako ogendeko gy'olaga. Is it not you? Neggwe olowooza si gwabireeta bino ate kiki kyotegeeza nti nze abireeta gwe okuddiba? Chebina you the advertiser. Manye engeri gy'advertisingamu bali bazahala bikoze bitya ogenda n'obasusuta ne client nalowooza nti si baana baakuno kyokka wotuuka ku nze n'oyogerera ddala ekituufu kyeno gundi anti obuzibu gwe ne wenkusuusuuta tewali kigenda kyuka butuufu ensonga zo andibadde ozikwaze Katonda kuba ekyo kye yakuwa sirina kye ngenda kyo kati mbagambe nti anti figure 80 maama eriwa 80 eriwa kale mbuulira gwe sooka olaba olubuto lw'omazima ddala lwonna lusinga nyaasiyo olinga ali pregnant nti tugambe nti kale oli olubuto ennyama yeewoola ku gundi n'eryoka edda kuwe naye kati gwe no will come back to me saying advertise you because when I look at you I don't kimumanyidde mbu ne baleeta akyasinza okwadvertisinga boyi tewali kyekikkamu basi kataleko tekajja gwe sooka olaba erisiti labalaba no niiru olwaleero tokoze luli tewakola luli tewakola kale ize nkitegedde obuzibu si bubwo nkangene kale ize kuba kyanoba n'olubuto lw'omusajja nekijja kikole omuntu ayinza okwagala kati segera by the way bamaama mukole ku mbuto ezo mukole ku mbuto actually ate nsimanya abaana abakola physical exercise naddala abaana ab'obuwala mulimu abali ebweru eyo naye nga ababeerako ku zi live mukola kirungi nnyo era mukola kyamaanyi omubiri ogukuuma nno nsonga nkulu
ekyo kyonsonga nkulu kuba kyekisikiriza okategedde akantu ako tosobola kuŋŋamba nti no akulanga gundi jerikaani bino ebidomola byaffe ojjukira waliwo ebidomola nazzikuno ne bafumbirangamu omwenge ffe ewaffe twabiyitanga bigabooni kiba 20 liters naye muganda wange kigenda mu 25 liters plus gabooni kati ono yaliwo alina okwetereeza chifu ndowooza oba olabeko wano omanyi waliwo omusajja waatasukka yamuyita manager. Yesterday open leg. Okay. Everything okay. Chief. Well, manager. Oh. The same when the desirable is not available, the available becomes desirable. Basi waliwo enjogera egamba nti kyotayagala kyoyagala kiba tekiriiwo kyotayagala kyomaliriza kyogenze nakyo. Wait for Sarah. Kati ndowooza bajja bampaamu kino kimbeeremu nga bwe nninda Zara. What is switch? On switch nze amangu ago. Under any kind of duress or... Anti kati onaasobola okubeerawo n'akusaafiisa nkuwa buno busaafiisa obusooka. I see people are promo. Why? Nga we nagambye ongambye ali ku promo nti 20% ku ssente z'abali kati tewali buzibu kijje kigire gundi gwe kiukodde wano nakyo kisanyusa ate kikifunyeeyo kakigambako kyajja kukola tekirina bakasitoma kibanga nawe wogulawo edduuka lyo naye nga mwana tofuna bakirayanti n'ogamba n'okola vidiyo naye nga tofuna views kale n'okola vidiyo views ozifunye naye nga like entono naye ddala muba mufa kinensi seka ku like gwe abadde tonna likinga like ezo nabagamba zinzizaamu omusaayi nange nsanyukemuko nga kino kinaddi gundi nandyangadda okudde eno Section is over, mister. Mukulu gundi section yewedde kiki ekiro tompeemu 100,000 naira only. gundi wasasudde emitwalo namugagwe nina endala indako ono yogoma wa mutwalo ogwa neira. Did I touch correctly? You are Miss Right. Namuga munaye oli muto. Nowhere you haven't touched, there is no amount of sensation. Kwegamba tewali wantu okutte ate nesiwulira nga nzenna gift your hands every time you touch me. Butuufu emikono girabika girimu engeri y'ekyamagero kubanga buli wonkwatako bw'oti nina engeri gye mpulira nga atali mu nsi eno awaana na back to business then. Mugala mukulu katudde ku business we kiba kyekyo. Amalaaya tebaagala bawaaniriza. Tebaagala bawaaniriza omuwaana biki omukwana kati ono abamu aka service. This life is sweet. Nagamba buno obulamu buwooma. Omukulu obulamu bumuwoomera. Enjoy your money. Era itizote akayimba ka David Lutalo naye akamanyi. No. Ebintu by'omukokonya bino abyagala nnyo. Kati ladies and gentlemen nakano mukafune. Togamba mubaawa akuze simanyi yabiraba alabadda. Era asigala abyagala ebyo ebyekito. Life, you die. Kati yagamba no chop life, you die. Watalya bulamu ofa. Chop life and die. Ne woli obulamu ofa. Kati lwaki siri obulamu era nenfa. Finish down with it. Let me finish this one. Why katsoke mbalize n'olyoko onyongera ekifwi. My height. Mayi ninokola ate ku mubiri sina kugujajama namukwata ku lubuto. Gwe. Forget this thing. Kino kyoli mukola lekerawo. No need to play lovey. Totandika bintu bya mukwano wano. To manage you and kuba okimanyi just gwe oliwo kumbeesabeesawo nga weninda Zahara. Olinda Zaka kifunye obujja. Kati Malaaya wafuna obujja ng'omujereze ku mulimu gwakola kiraba. Ya mumette ebififikise kati nja kuliisa mu nnyindo. Kikigwe. Owayo tuddawo olyawo onyumira. Gwe yasamye ebimwa byo ng'embwa. Munyagala Zahara goliyo kumboosabesa toyina kyoli. Kati nno kankusasula gundi. Oli musiru n'osiika amasavu g'empunu ku gundi ku kirevu. Manager jangu eno. Manager. Ono tebamugobe ku mulimu. Najja. Sabo mukifunyeemu obujja nakyo. Did to my face. Look at this okula bunu kyakoze face yange. Hati da amasavu g'empunu gonna agansiize ku mumwa.
you. I don't understand. What was causing this? Yegwe busibu chichi chikulete. I'm so sorry, Chief. Nsonyiwa chief naye. Chief, sorry. Let's just get you cleaned up, sir. Soko gira anu bamala okulongoosaako. I'm so sorry. Nsonyiwa mukatono tusonyiwe katono. Kamalo kyambalira kino yitaawo chief. Kimalo okunnyonnyola. Nagamba ni kati kino kiri kyonoona business. Gwe kino. Kiki ekikuliko naye? Ate ebisingawo tetugenda bisanga mu kitundu kyakubiri. Ekitundu ekyokubiri nakyo kyafulumye dda. Era wonyiga mu kafaananyi ka kyano oba okirabawo. Gwe jjukira nyiga mu kafaananyi ka kyano neebambisa okoolaikinge. Babesties mugamba mutya mbagala nnyo ebitagambika. Naye ng'ensonga za famire ate tuzikwasaganya mu groups zaffe. N'abagambye mu group twatandise ekya famire. Twakozemu mini groups ez'enjawulo. In that abantu baba batono mu group M ng'ekigendererwa kyabyo kya group yaffe eyo kwemanya twagala kuzimba omukwano okusukka just ku bantu abalaba obulabe firimu za VJ Josh twagala tuzimbe ekintu ekisukka okubeera nga oli mukwano gwa VJ Josh wabula ate ofunemu ne family ze banange mbagamba ekintu kimu mu nsi yonna tuli ekintu kimu tuli omuntu omu that is the fact. Okitegedde munange tuli omuntu ogu omu kati munange family social media eno etuwa omukisa okuddamu okwejoininga ffenna kati gwali mu group ya VJ Josh kola ekyetaagisa osobola okujoininga family bokka abali mu group be bakimanyi ekigenda maaso obutya bwofuna family oba si ekyo 05887333 mpeezaako message ku WhatsApp osobola ofuna linki za group ojoininge JoshK kasinkane mu katundu akaddako.